Yimiria sebo aba NUP bonna obere nabo obeko kyobulira eggwanga etudde wano n'ensi yonna ekulaba. Okay, Edi Mutwe n'abalala timu yonna nga bwe tutambudde badde nsaba musembere. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Omukama mulungi ekiseera kyonna banange kitalo nnyo, kitalo ddala ekya muganda waffe, era njagala kusaamu ekitiibwa abakulembeze bonna abali wano nga ntandikira ku mukadde waffe Dr. Kiza Besigye Ssebo, chairperson waffe wa C5, Lord Mayor, bameya baffe mwena abali wano, bakansala n'okusingira ddala bakadde baffe mu Katonda abali wano abatukulembera mu ddiini. Ffe nga National Unity Platform mukimanyi bulungi nnyo nti tubadde tutambula bulungi ne muganda waffe ono, era nationwide tour gye twaliko gye buvuddeko twatambula naye, era ne bwe twajja wano mu Luweero yali naffe ng'akyayimiridde ku nsonga z'enkyukakyuka, era abadde mukwano gwa president waffe nnyo, era president waffe kimukoze bubi nnyo nti mukwano gwono afudde ng'ate ali ku mirimu emirala ebweru w'eggwanga, naye yali badde wano olunaku lwa leero, naye yatutisa obubaka n'asaba tujje tuyimirire era twogere ku nsonga ezisinga okumwagaza mukwano gwono Adam Mulwana naffe ffenna ab'enkyukakyuka. Nze ekintu ekya standing out ku muganda waffe ono kwe kulaba nti atambudde n'amaliriza n'atuuka n'okufa nga taseerinze out, nga tebamuguze. Ekyo nno kikulu nnyo, mwaba mukyalirako mumanye embeera gy'abadde ayitamu, era oluusi banankyukakyuka b'enjawulo bagendayo oba oliawo biriye ya milioni 10 ey'eddwaliro, naye ne bamusonderayo milioni 2 milioni 3, naye n'agaana okutunda omwoyo gwe erina kyemalira. Mukimanyi bulungi nnyo nti bangi nnyo ababadde mu struggle bwe batuuka ku mbeera eyo bakkiriza nakyemalira n'akozesa eyo chance okuba nti balwadde n'ebirala, n'akola ki, n'abatwala ebweru w'eggwanga, kubanga amalwaliro wano tegasobola oluusi kubayamba ku bulwadde bwe babeera nabwo. Ate nga Comrade Musiri bwagambye ebbanga lyonna lye tubadde tumulaba abadde atugamba nti yaweebwa ki obutwa, eyo yebadde confession ye, yebadde message era obutambi we buli. Naye you can imagine nti singa Adam yali tali convinced, nga talina conviction ku struggle eno gye tulimu, oba oliawo yali badde yakkiriza dda ne bamugula. N'olwekyo njagala musalutinga ennyo okulaba ng'asazeewo n'abeerawo obulamu bwe bwonna nga takkiriza okumugula. Banange ekyo kikulu nnyo era tumwebaza olwekyo. Awo mulemirembe muganda waffe olukulwa National Unity Platform naffe tuleesa amabugo ga milioni 1 Ssebo ngenda gikwasa treasurer, naye tujja musubwa nga abalala bwe bagambye ekirabo ekisinga kye tusobola okuwa Adam Mulwana mu kufa kwe kugenda mu maaso n'ezo ensonga z'abadde ayimiriddeko. Buli kimu kyonna ekiyimiridde mu maaso gaffe n'obuwanguzi bwaffe tukigambe nti tooka kwa balabala. Ebyo bye bagezaako okuleeta ebiboozi ebipya bye muwulira eyo ku marediyo n'awalala tubigambe ki, tooka kwa balabala, tugende mu maaso tusobole okununula ensi yaffe. Mwebale nnyo okumpuliriza, Allah amuwe ekiwumulo eky'emirembe. Mwebale nnyo. Kansabe baganda bange bano beyanjule just mubategeere amanya gaabwe bezze nabo ababaka ba parliament. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabarakalladhi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsan amala wa huwa al-azizul ghafur. Kama Katonda watuwa Adam Mulwana n'otuyamba n'omukozesa n'akola ebyamagero byonna nga bw'abikoze,
ngera bakadde baffe bwe boogedde n'abagenda okuddako bwe bagenda okwogera. Naye ate era tukusabira otuwa obuvumu nti olutalo lwabaddeko afudde tetunaba kuluggusa olw'okujjako nakyemalira. Buli ali wano nga walikemeddwa okuva ku mulamwa, saba ojjukire muganda waffe ono Adamu Mulwana kyafiiriridde. Adamu Mulwana obutwa bwamuweebwa lwakuba yali tayagala nakyemalira Mwami Museveni ne gavumenti ye. Abali wano n'abali eyo tulwane tulabe ng'eggwanga lyaffe tununu, era nga tulina ensonga nnyingi nnyo ze twesuubiza ez'okununula eggwanga lino tulikulembere mu mbeera nga bwe lirina okubeera, naye Adamu tasobodde kukituukako. Tulwane tukituukeko. Amannya Kawalya Abubaker okuva e Rubaga North, member wa Parliament ate vice chairperson w'akakiiko akalondoola ensasanya ssente y'omumusolo mu gavumenti ez'ebitundu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebo President Retired Colonel Dr. Kiza Besigye, Lord Mayor w'ekibuga Kampala ate era nga yakolanga President wa FDC mu ggwanga, Secretary General waffe owa NUP, babaka bannange, mikwano gyange mwenna okuva mu bitundu ebyenjawulo n'ebibiina ebyenjawulo. Njagala okutwala omukisa guno ku lw'abantu b'e Makindye West, muganda wange, mukwano gwange, ate era mukodomi wange Mulwana Adam gy'abadde awangaalira. Njagala okutwala omukisa guno okusaasira ab'ennyumba naddala eya Muzeeyi Muswangali okuba nti nno muviiriddwako muganda wammwe bwe tugenda okuziika olunaku olwaleero, wamu n'okusaasira bannasitwago mwenna olw'okuviibwako omusajja Adamu Mulwana olw'ekyo kye yakola n'atuwa obubaka obwali bugenda okujjako nakyemalira ku bukulembeze bw'eggwanga Uganda emabegakaawo, era nga nkakasa nakati buli omu abuwulira akyawulira message bulijjo gye tusigala tugamba abantu nti twagala enkyukakyuka ku lw'ebyo bye yayimbako ng'amalwaliro, ng'enguudo, ng'ebyenfuna, ebyobulimi n'ebirala bingi ebibadde era ebitakyatambula bulungi mu ggwanga Uganda, ko n'okunyigirizibwa okususse mu ggwanga lyaffe Uganda. Basebo ne bannyabo nga tuli wano ffenna tukitwale ng'ekyokulabirako ate era ekyokuyiga nti okujja kwammwe wano mbungi okuva buli omu gy'avudde kabonero akalaga nti Mulwana yateeka ettaffaali ku ggwanga lye. Kitegeeza buli omu mu maanyi go mu bunafu bwo kyonna ky'osobola okiwaayo okulaba ng'osobola okuteeka ettaffaali ku ggwanga Uganda naddala ku nkyukakyuka. Mulwana weebale nnyo, weebalire ddala mu maanyi go, ku lulimi lwo, kye wali osobola kyekyo kye waawa eggwanga, era weebale nnyo, weebalire ddala. Kigenda ng'ekyokulabirako eri abayimbi mwenna. Sekretary waffe agambye wakati mu mbeera gye yalimu nga n'ekikumi ekiri ewaka takirina, yasigala ng'ayimiridde ku mazima n'obwenkanya ku lw'eggwanga lye. Mwena abayimbi abali wano nkimanyi weemuli, eyo message bwe munaagitambuza mu ggwanga Uganda yakufuna emirembe. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adamu Mulwana w'omula mirembe.